kwa mzula mazima katira mujja kuyomba mugambe sinangoye era sinangoye nkoledde muzezi mu mungulire banga mula bantu neno beauty contest imbo mino kujabuli sawa chuse chuse muri bademo okulaba channel zichusa chuse ngoye ino si beauty contest imbo nziza wana atesi manyi balero nyamba deno ndadeno ojza kuulira bigambo bozo kulaba ngoye kubyonna kiki kyoyagala oyagala show oba oyagala ngoye ze nyamba de gwe kasita owulira ebigambo byenayogera mu sheri ne bino nga byanjawulo lwaki oba ofa ku ngoye sizirina mungulire maze ku internet emyaka ena olowooza buli lunaku ng'akyusa engoye gwozirinaewo nga buli lunaku okyusa lwojja okola kyo mwe bakadama mwyina ebiyunifoomu mubisiibamu abakazi wano babeera wano mu bigoye byebimu kakati ate ezo oyagala nzigi wano bw'okyusa engoye temuddamu kummanyiira mwana otherwise I love you so much naye nga musobola okusindika awo sente awo kweyo layini yange musindika sente ngule engoye w'omutwalo tandika engoye za bbeeyi e Uganda toteekako 15 nkwegayiridde ate ombuuza zino sente nazirabya tandikira mu mutwalo ala abasajja basaba Range Rover abapasita basaba Range Rover kati nze mbasabye just ngoye bugoye nsindikira omutwalo naye kadama ombani kukwegayiridde tosindika mutwalo kwazi kadama omani akusindikira omutwalo naye naamala wiki 3 ng'akubuuza oba omutwalo wagulaba omutwalo gwange wagulaba nakuteerako omutwalo n'ogamba maama nagulaba niwaita ennaku 2 nakuteerako omutwalo gwange naye lwaki tokyayagala kwogera nange ate nga nakuwa omutwalo naye ng'omutwalo wagufuna n'ogamba yes maama n'omutwalo nagufuna neyanzanyo neyanzaegyo niwaenda 3 naye omutwalo lwaki tokyusiza t-shirt nakuwa omutwalo tewagulaba n'ogamba maama omutwalo wagumpa naye data gw'oli mukozesa ate ali mukusukako omutwalo nkwega hili de data yange tomumalawo nowewa kenkera nosangako message ngaziringa 50 nakuwa omutwalo gwange tokyayagala kwogera nange kakati ongambye naye bwati matuma tamanyi bulamu bulumi bwa sente zino naye ng'omutwalo ogumanyi kakati nziri zake 15 so kadamu ngago oliwo Omani aba Omani mbamanyi ate aba Dubai ne Malaysia namwe sente za mwezi kya muzogera nyo umaru omanyi sente omanyi sente z'ebizibu byempisemo okufuna zino sente omanyi gwa umaru osobola bikola byenkola oyo nga omanyi atino wa Malaysia ne Dubai abwe batyo boogera owa Saudi Arabia mubanga akuwadde sente waita ennaku 2 umaru ngenda kutwala ewe sibifu walidde sente zange mwe bafere mwe ngoba nyoyo wa Saudi Arabia kati ogwa kuwa Jordan musajja gwe ngenda kujja Uganda ngenda kulalasa ngenda kutambula ku TV zonna ngenda genda ku polisi ngoma nyoyo ali awoyo wa Jordan na ye ogwe ku ba sister wanga bali mu America ba mu Bungereza na ku wande sente ze na ye how long is these people of Uganda? You Africans, I don't know what's wrong with you. Someone gives you his money and you just pray with him. No man you are in America. Oh, anyway, may God forgive you. May God forgive you. That is just a check. That is just a paycheck. Do you know how much I earn? Ango man you are in America. Oba musiza abawara kuna yebanange bana bo muka musiyawara. Akusubiza nokuloga. Umalu wali ii no mugamba mama. Emitwale ebiri ngagira bana ye. Obadde oyagala ngikole ntya kakati naawe konzizeemu tolaba mumpe wedde bulijjo singa obadde onziramu nandyogedde bubi bwe ntyo nogamba bannaaye okaba katonda otherwise mbagala nnyo mbagala ddala mmwe bange I love you so much sometimes ngezaako nnyo okujokinga to make sure that because shows that tutera okukola ziba za nnaku so sometimes you have to entertain people nga tebannaba because oba omanyi gye bagenda okugenda bagenda mu maziga bagenda mu biwoobe bagenda kwennyamira balaba bannaabwe nga bennyamidde so sometimes ngezaako okulaba nti no jokinga before nga tetunagenda maziga otherwise I love you so much wherever you watch us from mbagala nnyo mbagala ddala sigenda kuddamu kumenya bitundu because every time I come here mbabuuza so I don't want to repeat myself katugende direct mu show ebintu bino ebimu nze nga mbyogerako nnyo. Nina bakadama bange lwaki njogedde ku Saudi njogedde ku Dubai because nina abakyala simanyi entalo z'abakadama okweroga olwa abasajja
simanyi lwaki zikyase nnyo ennaku zino. Abasajja simanyi oba bebebbula Dubai simanyi. Naye anyway, nina this girls bali babiri, omuwala alumiriza munne nti amuloga sawa zino, ebintu ekintu kimukozesa kimujjamu, simanyi avaamu amazzi, simanyi akola biki, kimukozesa mutaza, naye nga alumiriza muwala munne oba kadama munne eyamubbira omusajja. Let's first go in video zone omwana bwati bwayogera mu videos ze ng'alumiriza munne anyenyera bwati. Sekamu maluka kandi ngulamusiza ssebo gyebaleko emirimu gy'okolako. Weewale na kulwanirira ffe abaana abali ewala. Naye nange nsaba kunnyambako n'ekintu ekinkozesa. Mukazi munnange ayinza okuba ye yakintuusaako. Naye nsaba kunnyambako. Ndaba ng'oyamba abakadaama abali ewala, kibona ng'oba osobola okunnyambako. Naye bba wange yakwana omukazi, naye omukazi oyo yantekako ekintu kijja nekinkozesa. Ndaba ebintu bye bakola, amalokungalaba ge bansindikira. Naye nsaba kunnyambako, mpulira kintusseeko. Nwanyiko nenonako ntambudde nkulamusiza Sekamumalo. Yatandikawo ebati omukazi oyo babange yamukwana, wamukwana. Ndowooza n'abeera nga yammanyi ate nga nze simumanyi. Nanneetooloola kati nagenda omumanya yennyini yeyajja ku ssimu yange n'asindikira mmeseji n'angamba gyebaleko n'omugamba ono ani gwe njogera naye. Kati olwagira ne mugamba ye bulijjo gwa mmazeeko emirembe. Namala n'angamba netuukira ne tuwanisiganya ebigambo. N'angamba ye ddogo sijja mmusobola kusa omukono nga mmaze okunjawula ne bba wange. N'angamba okufa n'obutaweza kwesa omukono nga maze okunjawula ne bba wange. Era ne tubeera nga tufuna obutakkanya n'omusajja, nange kwe kuddukirako ewuwo omutaasewo, mpe ku magezi ero nnyambe. Naye nga ebyo bange ndudde naye kuva wala, ndudde buli ssaawa tuba tuyomba, nga ye yangamba yeddogo, yeddogo sijja mmusobola. Yangamba yanewanirako nnyo, nangamba nina okubaawula. Naye laba omusajja, olaba afaayo gy'oli, naye era nga womanyi ebintu by'amalogo. Ate nze nali simanyi nti omuntu ayinza okuba n'omutima oguloga n'atuuka n'okunduga kino ekintu kinkozesa. Naye kitera kujja ng'omwezi guggwako oba nga gutandika, oli kyali kijja nga buli kanaku kati engeje tambuddeko sente nyingi nyenze nekibanga kati nanteekako ekigiini kinkozesa. Naye ekigiini ekyo kijjira mu musajja wange, mba neebase ngendo laba ndi mu mukwano ne bba wange, ndi mu mukwano ne bba wange mu kiro nga ndaba ndi naye nekinkozesa. Nekitandika wemaliriza we bati wekimaliriza nga mpawa muka wekito. Naye tutambuddeko mami wange agezezzaako kikyagaanye. Kati waliwo omukwano gwange yangambye nti ngezeeko okugwira, ye yampadde ennamba yo. Naye nga munnange yangamba yeddogo sijja mmusobola. Ne tufuna era obutakkanya n'omusajja, era mbeera nzika n'omusajja abeera yekka, ajja buzzi wano wendi. Jjukira eno ku kyeyo gye tuli, tetuli waka, buli kimu oba olina okuba nga weefaako. Ng'omusajja wange ndudde naye kuba 2018 twali tutandise okwezimba, pulaani zonna zonna ne zifa, buli kimu ne kifa. Nangamba gwe nakumanya dda, bbawo yakungamba dda tino gy'oli, ate waakwanjulanga nga sinze nayogerawo erinnya lye.
tonaba ate njagala ofe kikutuka kusange mulumu ng'ofudde kikutuko embeera nebeera bwetyo naye ndoota ebyote ndoota nga atadde nga basindisa ebifaananyi byange ndoota nga balina bye bali mu kkola ndoota nga bakola kino ndoota nga bingi sakaumago ebyote nsaba ku magezigo waliwo yampadde enamba yona ngamba nzirukireko gyoli omusajja abanga akomawo ewaka weyandeka kali wetwali tupangisa nabeerawo okanaku ssatu ogenolaba nga akyuse mikira yali yasomba engoye ze zonna n'azijja wano ewaka wetupangisa n'azitwala era wano tewaliwo kike kyonna kiriwo era wano we batyo kale nembeera mweyembeera naye nga nsaba ku magezi go abadde ngambye mami nga namuwadde enamba yo akukubireko akunyonyoleko naye ndowooza embeera ye Uganda tenayijjukira mulwadde naye abasabo bandidde ssente abafere n'abatali bafere abanga ebintu ebibanga ebitereraterereramu nga n'olaba n'omusajja naye akomyewo n'abeerawo ennaku ssatu bbiri era nina meseji ze zonna nga nsindikira ngamba okunsindikira amayembe ng'agamba mbu ansindikira amayembe bwamu ne bba wange naye amusindikira amayembe nga tujje ku mirimu gye tulina nga tusiraanye tudde nzire ku zero yangamba yeddogo tira sijja musobola mbu yekenyini ddogo kijja kati ono wiiki ndi mukweraliikirira nti omwezi gunatera okuggwako ndi mukweraliikirira simanyi oba kigenda kujja oba tekijje era omusajja abeera yekka nange embeera nzekka abanga akomawo ewaka tugenyera ng'akyuse omusawo gwetwasembyeyo okukwatagana naye yansaba embuzi n'obukadde bubiri mbu omukazi bwe yasaddaakayo mbu kyo kyali kigenda na musaayi kubanga namwe mukukireeta baakireeta na musaayi nga sizirina ssente atejjukira ndi kukyeyo nefaako nina osasula wemisula nina okweriisa nabirira omwana wange omune mami wange kubanga mami wange naye mulwadde si yali mu mbeera ennungi nembeera nga ntendeweriddwa siina ssente zizinginda zijja naye ate nga yeyanumba sinze yamulumba yansanga mu mirembe gyange nga tulina pulaani zaffe ezatuleeta ku kyeyo tumale tudde ewaka as usual nze mukimanyi nti no sipowa wemala okulaba mu vidiyo mba njagala nkubuuza ebibuuzo byange kajojijoji manye kiki lwaki ova ku kyokulumiriza muno nti no yakolaki yakuloga mwena mwagenda mu byeyo lwaki mufuna appetite y'abasajja why do you get appetite awantu otalina kufunira appetite mukendezeeko omwo obugundi byammwe ebyo bikubusi byemuli oba byebibawo appetite mufokasinge focus because enaku zino sho zeyo ndaba simanyi bawala kwekubangalo simanyi appetite simanyi njiika amazzi simanyi kizibu kikiri ku bannayuganda mukwata ebizibu byammwe atere mubitwala eri ku bawarabu abawarabu be mutwalira ebizibu abasajja bazibu nnyo bamala obbala epinga ate ne mutandika okukaabawala so omuwala bwe mmala okwogera naye this is bwamala okusika videos I had to question her so this is what she told me mu audios nga tuwuliziganya wangi kale nyaba amannya go mpa gwani nze Fiona Fiona ani Nantege oli munsi ki ndi Dubai buzibu ki katusoko nyinyonyole mu audio obadde ngamba wali mu videos buli buzibu ki exactly byatandika bitya
bwakera kumakya ndoza bange nakwana omukyala njagala oyogere byo ngobikakasa si ndowooza ndowooza bwakera kumakya nakwana oyo nakwana omukyala bawo nga bamuyitaani muwonge muwongani Jason ngabeera wa ndi naye no Dubai gwamanya oti omukyala gwe yakwana yali ani omukyala bamuyita Margaret Namaga akagwa oyo gwamanya oti anti nobawa amukwanye yansindikira message ku simu yange nemubuza who's this nangamba nze Magi nemugamba Magi kinakumanyi nangamba ojja kumanyi nange nemugamba nze sikumanyi ate nalina ku mulimu nemujjako kati wenamujjako nesinikira bange message nemugamba omukyala gwe bayita Magi omumanyi lwaki wayangu okubuuza omukyala gwe bayita Magi akumanyi nga ngaomukyala tanayogerako ku kintu kikwatagana n'ebbaawo anti message ze nasangako zezandete okusindikira bba wange zaali bigamba zitya yangamba nze Magi wevayo kulabirira bbaawo bbaawo simulabangako nga mukyafu oli mukazi muyonjo wevayo kulabirira bulungi musajjawo okitegeera nange kimesage eyo yeyanzikiriza yengenda mu inbox ya bbanga nemugamba omukyala gwe bayita Magi omumanyi nangamba Magi gwamanyi mukwano gwe ali Saudi nemugamba ate ono Magi asindikidde message ng'ennamba ya wano Dubai naasiika teyanzikamu kati nenyinyuka nenkomawo ewaka weyaliya kajjukira twali tufunanga obutakkaanya emabega nga tubeera ffenna nga tufuna obutakkaanya kati olwatuka ekiseera buli omu nabeera sepageti kiyinzika okuba ng'oyo omukyala yantandikako dda nga nze sirina kyemmanyi obubonabona okufuna obutakkanya obwonna ng'omukyala ye ali mukola ki ali mukunkola ndowooza bikyamu kubanga era naloootanga ente zingoba sibitegeera nze nga sibifaako kati olwagira n'addamu n'angamba he olaba okwanjula kwakyakwogerako olaba pulaani zamwe zonna zonna zemuteesa olaba akyaddamu olaba azoogerako ate nekandabira ddala twatuka ekiseera nga pulaani zonna zonna zetuteesa zetwali tuteesa ng'omusajja takyazoogerako nga bukimu takyakyogerako ng'omugamba nakukambuwalira ekitaaliwo kati lwamaani mu bulookinga wenna mu bulookinga n'addamu n'afuna ennamba endala n'angamba tonnaba gwe Fiona gwe tonnaba nina okujjako bbaawo kwagala butayagala nzendi oyo omukyala olinako ekifaananyi kye nkirina ojja kimperezaako n'ekya bbaawo nangamba mbuno yeddogo sijja musobola okusoma amate okunjawula n'ebbaa wange kati onatuka ekiseera netandika okuwunya wansi nampamu wansi ebintu ebikyafu kati nga bbawange wabaze gyendi nabeera wewakanya wetuba tugenda mu kikolwa nangamba tuyona ovaamu akasowa kabiza sijayagala kwebaka naawe nengambako mami yali amanyi nti family planning gyendiko ami nangamba family planning ezimu zikola kizisabubwa abakyala ninda kusindikira ku ddagala oyo okole kyonyweko nga weweetawaasa mami zansindikira eddagala nembikozesa naye nga tebigenda taniko bagamba mami ndootente zingoba mami ndootente zingoba kiki simanyi tekasa ziba zezigobagaba majini ndootente zingoba naye ate wezingoba mba mpita dadi wange nangamba dadi ntaasa dadi nalo mami nagambako dadi kati dadi yali amanyi mpewoze ewaka nebavaako bye bakolakolako naye ate nebigaana nebigaanira ddala olwo nga bbaawo mubeera naye waka olumu mubeera musulawo mwenna wantu wamu ebyo obuseera twali tusula ffenna nga mwapangisa eyo twapangisa lumu era wenkyali weyandekera wenkyali kati olagira n'amala oyo kyala nangamba mbu oja ate njagala bbaawo akusange ng'ofudde ogenda kufa kikutukolwa Magi ogenda kufa gwe Fiona njagala ofe kikutukolwa Magi nze tojja yakukubiranga simu oba yakusindikiranga audios
audio nziri nina nina ojezi kwa wadingira wano nkosindikile koko kola cho ulilizeko kachinoza mami wangu baba denga patambula tambula kona ya basawa bandi desente sina de chikumi katona asembie yo ya ngambia kade uvidi ne mbuzi nobu mua katimu sina nanti yensongalwa chino lemele drum kono gwange na mpeni namba yo eno kwedale kuvalu ya tela kumezina namba ulemila kuseka lemila kuseka mtele kwa meseji teka jakuwa magazi kuna kuyambe ndaba program zenga kula chinga yamba abana chinga abana bali eno wala na yaba yamba ninyamba kati soko mbude kati bawe ya tuka kati okuvaawo na kuleka obiki kya chaliwo kati kati no tufuno ongo kutuka buli omuntu ko kubaye ka ngira omanyi sekita edogongo mtu atani sokolo dogo ndoza nga bisawa tuba tuyomba obawe tuba tuba sabu simu nezifuga nunga niye simu ezifuga ezifuga buli kanaku nga tuweba satenga jukila mkusoka seka oyo ba wange ndoza yali amututewa yali atutoyo omukikyale we mukwano gwe kati nduke waka nga namula sita ko zibe ali kofu na nyise hili fomu za pezi kukolela nga mutayede ko message mugamba hili fomu ezo ziteke mu mashini nja kudda nkole kingolo ya bugolo zozoze kati nga tuke waka nga etali ivo ya vudeo kati ne mmukubira simu nyendo okuba essimu oyo omukazi ye yagikwata ku simu ye emubuuzana nakuta simu ya bawa ngina ngamba nze mukazi we obadde ogamba ki ne mugamba mukazi wo owaawe nga sikumanyi tonna bajja kummanya mu kusookera ddala tonna bajja kummanya nyenjijako essimu najjako essimu ne mulinda bwe yakomawo ne mugamba so weebale nnyo weebalire ddala byokoze webale nyo webalire ddala nsiimye nangamba nsaba kunsonyiwa bichi kati awo twafuna obutakkaanya nali ndi ku mulimu nagenda okudda nga yakutemu yakwatamu tishati zaali bbiri n'empale bbiri neyunifoomu bbiri n'empale bbiri n'agenda kati ng'atandika nga okujjanga gyendi nga musanga we wakajjukira yalina ebisumuluzo bya luumu wano bwe yandeeka ng'ajja n'aggulawo noba n'anaaba namala okunaaba n'atambula n'agenda ne tubeera nga twogerera ku ssimu naye nga tuyomba we twerangira kino we tukola ki ne mugamba jjukira gye tuvudde jjukira tulina ebitugatta this and this lomu yasubiza munne okufa n'obutanyagashi omanyi ekyatuleeta ku ddungu tekisikyo kyo kyatuleeta ku ddungu biki nga tuli mu kusika omuguwa wetutyo kumbe eri bapangisa akatanda nga omanyi bed space za muno ne bapangisa awantu akatanda n'abeera ng'omukazi ajjanga n'abeera naye kati natuka ekiseera nga n'emeseji zange omukazi akwata essimu newulira balwana ku ssimu n'alimujjaka essimu banjogere ne mukazi wo n'owulira nga basika ku ssimu ng'omukazi akola ki addamu meseji zange bwe alaba tekimumalidde n'asindikira meseji tonaba nakugamba okussa omukono nga maze okwawula ne bbaawo ndi ddogo kati ndowooza abeekikyawa wakati mukwekikyawa gali lunaku lumu nga nkubira bbaawa ngati wenamukubira ngenda owulira yakonekitinga essimu ya bbaawange neyange neyiye nazikonekitinga n'agamba ayagala tusindikira amayembe gatujje ku mirimu tuke wansi tusigale ku zero n'ateekamu ne famire yange mbufamire yange ayagala amayembe gagende nga gasanyawo famire yange tujja musobola yeddogo ng'olaba ayogera bingi kale ayogera n'obugumu ng'alina obugumu ye kati ye bbaawo yamala n'akomawo bwe banga bakyawano lwaki oba akyaliwo omukazi oli nati nange kyesitamanyi kubanga embeera ebanga eterera emabegakaawo yalinga atandisa okuzza engoye ze bwakeera ku makera naali ku mulimu nagenda okunyuka ateredako mesigi mbu engoye zituteri gyensula ndabaana sipeesi tezijyaho nyingi engoye kanzitwala eri gyensula nga tewali wadde what happen oba tewali wadde kuyomba nze nensirika nesitasitwala nenkitwala ize nensirika
Atinata niko kubanga ujira mungo izalimu. Na ye baka, inkela nake na kumuli mune uwatio. Ela nekaketu watu wali. Ajira mungo izalimu. Na nava, na inkela uvuliri. Na inkela na yamba lengo izalimu. Na agendela weshtoweshi baka nakatika weshtoweshiri na ye ya gamba yo mkazi ya ya ukana na ye ukupa wea uli na malobo zuge ukupa wea tegenanti ya ndoka ukupa wea uli na malobo zuge yo mkazi mtina ya gana kuto sinjiki na maembe katuje kukwansikateke kutaka ukupa sechonga ya ntugumbule ukupa nolo ya gama ntina ya mkazi ya mchana enze nganze sinna wa kukikiza katuja vera wa mbawa asula wa vera wa wano wendi nukutuka wali te wali wali ndo za gashika tano tinga ona gamba chinye chizimbe building indala ne building indala wacha sule yolo waki tajia joli mani munanga simani nanti chowe haba gamba mbu koloku mkazi ya nte kaka chinye chintu kata echintu mchua gamba mkazi chako teka kwa chikola chiti ya tibakile chijia we chaso kane chijia nga we chijia chijira mbifana nili ya bantula anja ulo nifo kane chijira kwa mozei wange namba nguweshiba chizo kumbuzesa uchimalo kungo zesu ndaba mozei wange ya badane wakako nishimalo kuwa mozei wange na chijira mwana wa senga nishimalo kare chijira mbantula anja una iti senga kujira mwono ba wange we chijira mwono Tegeri. Kariba chwa chukukwaze sobo liyota. Oba ulira bulungi oba like oba chiche chivirao. Mbanga ila nga omanyo uline bao uli mulavu. Mze mba mdaba bao angila kwa zeti ya neva seko. Luvanyo manyo. Namazo kuwa wamuka. Binde kantege nanti sisi ya kwa zeti si ya neva seko. Ero uwa wamuka ngo toviengo mutabadeno msajia. Inga chayi jia tamula tangako kati chidyo mwezi gugwako uvanga gutandika na hii wachima loo kujango mwezi gugwako kati aumani nisuki asa kulota biloto ndo kutente ndo tente nisota jingoba ndo tente nyingi zine tolo de nga loma chima zo kumko zesa kati lina sigariza walika alichidya changa wikana kulikanako na hika ticha kero kujia ulikanako hijyo mwezi gugu wako wana nguta andika elaka sati maro kujia nechinko zesa ngolo nina kujia kwa piloto pako mwezi wabuna wako chije elaka wendu wendi kakati ye bao watula koko no mwenye nyolevi intu ino mgama muna angi chino na chino chechi indiko achimanyi bulungi istegela achimanyi bulungi na ye takiriza Chitegira takikiriza elo kukiriza vyo yomuchara nchyo yomuchara ya amologo nga maze kuhuli la dobozi ya lotu sindi nga maze kuhuli la malobozi gen lotu sindi kila mayembe ngolo atani soku gama lotu sindi kila mayembe gatujie kumulimu we kukiriza na yeye nga ye takikiriza kakati kambuze vyo bao wa mwefu na mutia nina kukuchari na kundibia na kukiriza Wanji? Funga leo. Mbende ni nago mjogila na iyo. Wano. Mwena gwe msula na imo room. Sista wanga wada ndetede chai. Oriyo ne sista wu? Na sista wange ne iba wange. Na imo wenga edungu nga mwali kuata mwali mara. Mwenele kachai kemunyu hao mwumirembe jamwe. Awana ndete ndebuti nanti mba kumwari mungoi ya teyete ya koze kati mwari mwari na mirembe sebo mu te mwari inga bantu baka wendungu mwari yao mwari mwari laksi mwari ganga mwari kudungu enako jatuli neno kudungu wajimani wapi nga mwewe mwepangisi liza mwari mancha chitegezo kwepangisa kudungu nga webaka wegulida no wegalida Tagira na yero akupa mnange sija. Abana bali eri bakabira mu bed space. Yero. Kakati, wabade kubuza bao yo mwasinka na mutia. Ba wange na sinkana na yetu. Hmm? Kusewa na
2018 kusomero. Mwava na yene Uganda? Tata yali director. Mwava na yene Uganda ngorede bao? Kale bia boyfriend. Temwa ina bana ye? Tetuwa ina mwana, ilo lubuto luavamu, luavila mwena na Dubai. Etegeza? Mwali just mu mwe mwe muli ba boyfriend temwate mwe wasanga ko Uganda twalinga okuva ku somero ngotwale tuchali ba boyfriend na girlfriend nengi janze kucheyo ne mulekanga yacha maliza course ye yali acha asoma bino bya gundi bya kukanika ndangate yange nganji maze yange yali ya saluni anze ndimaze nengi ja cheyo enkola ye emyaka gwali gumu kitundu den na inajja kati weyajja gwa ekitegeza gwa musika ku mukono aha nde ya musika ku mukono era buli kimu kye tulibadde tukola nga nze ateekamu amaanyi njagala kale nga umanyira abaana abavubuka abefuna nga bato twezimbe era nga nteekamu amaanyi buli kimu naye okubeera neera wenajjamu omukono gwange nebimu nembijjamu amaanyi era webikyali ebimu webikyali paka nakati kati gwe lwaki tosooka kutunuulira future wo nga gwe because kati mbuuza omusajja ow'okulwanira obulwanizi ono oba ntegeera kati saawa zino ompulira nyabo manyi nze njagala nnyo okusooka okubuulirira omuntu wadde obeera kera naye nze mba okubuulira nga sisita wange nti gwe olwedde olina ebirooto byo ng'omuntu omanye ekyakutwala ku ddungu kati omusajja ow'okusika omuguwa buli saawa because kati saawa zino oli mu kulwana olutalo olw'okwejjanjaba naye ng'ate telwali lulwo omuntu omulala ye yalulonooza ontegeera mukwano kati ebintu ebikuliko ebikukozesa tebikozesa ye bikozesa gwe n'ate mwana watu simanya oli busy awendi wano ati mpura olina byokola ate tuli mu kwogera mbadde nkuka sitako mbadde nkuka gengisha buje mumpulira nyabo mpulira sewa so kati nze ngamba lwaki tosooka concentrating nga newejjanjaba n'omusajja n'osooka obireka n'osooka oyiya future because okyali mwana okusinga okuno omusajja omanyika nkubuulire omusajja owuwo tebamubba owuwo amanya n'atuula naawe n'amanya nina mukazi wange wano tugwe tuli mukola naye omusajja ow'okulwanira obulwanyizi lwaleero oli mu lutalo luno enkya tomanyi gw'agenda kunonooza ate oyingire mu lutalo olulala oli ku ddungu sente onaazimalira mu kwejjanjaba endwadde z'otamanyi zikwavuwaze kirabako nenseko ekirala kye namugamba namugamba tutunge amaka tugabane sente mwali muzimbi amaka tulina ebitugatta bwe buzibu mwazimba wa namugamba naletayo ogundi sagize sanji wane sanji namugamba tutunde tugabane nze nkwesonyiwe iya kaga mambuno yetali yude kwa ukana nange lwaki njagala okola ekyekintu iya ngambye kontena na mukyawa kati zembuuza mwagula ettaka mu manyaga mwe mwembi nga endagaano erika manyaga mwe mwembi ate endagaano muganda we yagirina kubanga yali atukolera ebintu nga gwe tusindikira sente gwe endagaano wagirabako nakuba ebiseera nalinga essimu yange eyiika neeyiwa byonna ngamba watumayoko abantu bo ne bagendayooko abantu bo bagetingako involved in bulaga wange leka yamanyo naye era nange wenakomawo e Uganda nagendayo kati gwe lwaki okkiriza nnyo okyali mwana muto omanyize bannange simanyi lwaki eyo laavu y'okutijja ne mutandika okukola ebintu awamu nga mukyali baana bato okwawukana emikisa giba mingi nnyo jjukira temulina mwana mukyali girlfriend and boyfriend
Okitegeera? Ompulira nyabo? Nkoye. Bwe mugenda mu mateeka you are just boyfriend and girlfriend. Kati ebintu by'okugatta ebintu ebyo bannaye. Simanyi love lwaki bavuga nnyo kutuuka kwekyo. Nze nkubuulira. Olaba nga muntu oludde naye myaka kati tugenda myaka musanvu. Kati gwaba myaka asatu baawukana. Kyengeza kugamba okolera wamu si kibi. Naye bwe kijja ku bintu by'okugatta. Waliwo ekiyina osooka obbagatta nga temunagatta maali. Nti obufumbo obuyina osooka obbagatta. Because awo bwe mugenda mu mateeka omanya olinawo weewolezaako. Kati munaiseka waliwo ekigenda togatta naye munange nekivaamu. Nkama katona natakisa. Olubuto terugatta bantu. Omwana tagatta bantu. Abazadde bo bamumanye wakawo yakwanjula. Kanyange nanga neje si abazadde bamumanye nti ebbawa. Ya bamumanyi kuki? Bamumanyidde kuki? Yakyala? Tashalanga. Kati kyaki mufuula bbawo? Kwebakako. Gwoloza buli akwebakako ne mubeera naye ebbanga ddene abaali bbawo. Nyabo. Omuntu okulwa naye tekimufuula bbaawo. Nze kino ebigambo byenjogera olwaleero. Mbibeera mu buli lunaku buli ssaawa byebizibu bye mbeera mu buli lunaku mpulira ensonga eziringa ezizo ezisukka mu 20. Ompulira? Abasajja twefuula. Abasajja tuli bazibu. Omusajja ye muntu gw'osobola okumala naye emyaka 20 naye ng'akukozesa kufuna kyayagala. Omusajja ssaawa zinayinza okugamba nti no sirirede kwawukana naawe lwa nsonga alina kyakubalamu. Ng'agamba omukazi ono yajja okunyamba tuzimbe ennyumba, yajja okunyamba tuteekemu kino, yajja okunyamba tuteekemu kino. Naye at the end of the day gwe n'omala emyaka gyo gyonna ng'oli mu kukola n'otuuka e Uganda omusajja n'akwefuulira n'agamba leeta ekiraga. Leeta ekiraga mbu ennyumba eno twagizimba naawe. N'otuuka mu kyalo n'otuuka ewaabwe nga ne muganda w'endagaano yagikyusa dda ng'eri mu mannyage. Ng'eri mu mannyago gabbaawo. Nga byakyuka dda ne bakugamba leeta ekiraga. Nti nno bintu bito twabikola naawe. Mu mateeka girlfriend amanyikibwa, mu mateeka girlfriend tamanyikibwa. N'oleeta receipt simanyi nakwake million 2 nakugamba waliyo nyamba nga girlfriend wange. Nakugamba nti no nina ekizibu bloka ziweddewo n'ongambe hey, kwata million 2 zino ogule bloka. Mbo nyamba nga girlfriend. N'oddaawo n'okaaba, n'oyagala okwetuga, n'oyagala okugwa mu ttooyi naye nga tebikyakola. Omusajja akyali mwana akyali muvubuka muto nawe akyali muto mukyalaba abantu bangi. Tosobola kungamba mbukati omusajja yakumatiza mbu yakoma kulaba gwe. Mbukati obulamu bwe bwonna busibidde ku gwe. Ekyo nkikubuulira. Soka wefeko okoleke ebintu byebbali. Naye akole ebintu byebbali. Bwe aliba akwagala mulifumbirigana ne mugatta kyemwandigasi. Ekyo nkikubuulira era olunaku luli kyolizijjukira. Olijjukira nti n'omusajja gwe bayitawo Maruka Kande yakingamba. Because mbibeeramu buli lunaku. Kakati kye tugenda okukola obadde oyagala nkuyambe nti exactly. Ate nga owedde mu bugwi maanyi. Nyabu. Owedde owedde mu bugwi maanyi. Ese mu amaanyi kubanga n'okuzza omusajja amaanyi njagala tumuzza akomewa mbere. Bw'oba oyagala okuzza omusajja nze sikiinaako buzibu. Nze omuntu kyayagala kyemmuwa naye nze kinkakatako kubuulira nga sisita wange.
Obo ntegera? Ntegera. Sagala otuke mu maaso otomere. Because vino byonna nze nsiba mbiraba gwe tosobola kiraba because oli mu love. Naye nze ndi neutral, si kugamba nno yawukana ne bbaawo. Naye nze nkugamba bingi ebihappeni nze. So tolowooza mbu gwe osoose. Abakazi bali wano mu inbox yange baagi bakaba baagi bakaba nga basajja balidde ssente zaabwe bangi bakaba nga batuuse Uganda abasajja ne babeefuulira nga mayumba gaabwe bawasirizaamu abakazi abalala. So toli wanjawulo, toyina kyanjawulo, toli tino oli wanjawulo nyumbu gwe tekisobola kutuukako. Abula ate sigamba mbu kigenda kutuuka kwabula nkugamba nga mu sisitange beera mwegendereza because ssente y'okuddungu emenya era eruma nnyo nga togifunyeemu era negyebuli mbeerawo ne ndowooza ne ngamba bannange abasajja bakyuka ssente y'ekyeyo emenya ate esente nagikola nkyali mu kiyumba ng'omuwala gwa nvuga speech okufaako obubi. Yes, so fatu wato ya gala kuyambe nke nyabe exactly nche seka kunji janja vati nchinti seke lao kukila deni na yako mewo. Ok, soko so tu gendo kule ugendo kumpeleza kone zili ze audio zoli umwala nga kuvuma ya gala zuli la kumpuli levi gambo vya kwa zisanga upeko nechifana ncheno uye nechani nechoyo mbao. Kati ebintu bikyakukozesa nnyo okyavaamu ekivundu ekyo kyakyalekera muzeeyi ndowooza alina bye yakolaakolako nekirekera awo kati tokyavaamu kivundu kati bwabanga tokyavaamu kivundu kye kimugaana okujja ne mu playing sex oba ajja ne mu playing sex ajja ne playing bulungi sex era nakuzaabeerawo tewabawo obuzibu bwonna kati lwaki tajja n'abeerera ddala gwe lwaki oyagala ogamba okumuza lwaki ta yakuwa nsonga kitakyabeera naye mu nyumba nanti nange mubuuza ne mugamba kati lwaki tokomerawo ddala obanga omukya olw'obukazi wagukyawo malinze ntakukazi njakudda kakati eri gyali gw'ogendayo okwo nagenda yoko ninkebera mbuliri bwe nenda babuli kimu nayagala kulaba oba ddala naalaba engoye z'omukazi oba ebintu by'omukazi kinake nasangayo era nasangayo engoye ezo z'omukazi nasangayo anti wagendayo ng'ategedde nagendayo nga takimanyi nakagendayo emirundi ndowooza ebiri wajjawo ebisumuluzo ebiggulawo eri bedi space ate nze ndi mu luumu ati kati kyembuuza bwabanga ayagala nnyo mukekkereze lwaki ate atuuka okupangisa ekifo ekirala ki bed space n'ava mu room waafunira emirembe mwabeeramu yekka naawe ate n'abeera eri mu bed space y'abantu abangi muganda naye yakimugamba n'amugamba naye ebintu by'okola si birungi kati waleka mukyalawo wamuleka mu room ate room ya sente nnyingi ate eno opangisa kati byebiki by'okola ebiki byokola ddala muwonge oyinza okuba olina ekikubulako muwonge bwenoonyi nga muganda ewatyo wamugamba nali ntudde wano nga namuganda watudde wali ngaalina ngakala ali mutubuulirira bulaza wamuddako kati nze kyembuuza kiki eno ruumu gy'olimu ani agisasula renti yo era nze nentetenkanya ng'omukyala ate eri yeye esasulirayo kati tola bambu ekyo kiba kiraga nti no yayagala okwa mwawukane mu ngeri entuufu tino mwayawukana because lwaki ng'omuntu lwaki aba takwata karenti kali kasasula eri ne mukakekereza oba ne mugatta ne mulaba nti no mufisa ekitegeeza kati gw'olinga nakyeyombekedde ava eri najja ekimuleeta eno kwebakako sekisi n'agende nsanange ekyo kintu nkyewunya naye abamu abasawa bangamba mbu bbaawo ngeri olikola kiri ekintu bbaawo ate aliko eddogo lyolyo omukazi ate lwaki bw'atuuka ku sekisi eddogo libula ekyo nzisaagala nnyo okuwulira oyo kasasiro lwaki eddogo terimwerabiza sekisi neŋŋamba yi
lwaki nagamba mbukyovola babanga akomawo ate namala lwaki bwe kitu mukwano lwaki bwe kitu lwaki bwe kituuka sexy ajja ate naawe kyengenda okusaba wadde ngenda kuyamba lekera okwefuula cheap omanyi omuntu ali cheap yoyo omuntu kwegambe yewaddeyo bamweyambise naye n'omanya mbuoli buli lwayagala okusexi lwajja gy'oli naawe n'okikkiriza kibeerewo mu bulamu bwo which is very fine asobola okujja ewaka naye n'atakwebakako n'omugamba nkubuulire muwonge if you want us bw'oba oyagala tubeere ffenna beera wano bw'oba ng'omutwalanga malaaya nti nobulwo onaawuliranga ekyoyo oyo ng'ojjo neebakako mbuulira nkulamulire ssente eza sex because gw'osasula ennyumba gw'osasula ennyumba ajja n'akwebakako kati saawa zina akugasa ki nina nti namugamba oba onsasulenga manye emyaka gyemmaze naawe emyaka gyemmaze naye kati wakalaba olumba kati olinnya ebbeeyi otandisana kungamba ebyo anti kati luli yalinga akuyambako ku renti takyakuyamba ku renti kati sexi gw'omuwa singa aba agenze ku street tamugula kati bw'aba awulira nga ayagala sexi mulekerawo bannanga abaana bawala mulekerawo okwefuula so cheap omusajja talina kyakuwa aze akutuuyaniddeko akulaga nti no yeyawula nadda eri abanga yakujja mu bulamu bwe ng'ekimuleeta gy'oli sexi mpereza ebintu bye nkusabye mu conversation y'oyo omuwala muwuliddemu ng'agamba oli mujja we yamusindikira audios ng'amugamba ye tasoboka ye mulogo era bintu bingi nnyo byazze ng'amugamba katuula ku audios z'oyo omukyala mujja wa munne ki lwaki olina omwagala nnyo akwagala lwaki otema ebigambo mwana wadde omugambo omukazi angambye waati ne waati mbu naye ankubidira ngamba mune ssente neetoolerako fyono yonna erisoni muba mumwagala mutwala tuzanye zaala gwe gozanye naye zaala omumanyi era naye mugamba ne mugaga gwe senga nali nkwagala senga nkulina mu ttaano oyo yonna erisoni gwe mba mumwagala kola bukozi nti mba bukubi nti oli ne mumukwata wenjagala tuzanye zaala tuzanye ekifiiriza gwe nze sirina kyeneeguya baana nnina sirina kyeneeguya mu nsi muno tuzanye zaala this is a fair game tuli basatu nze ingwe naye nze wentandika olutalo siromala amanyi olwange terugwa terugenda kugwa simanyi gyovudde naye saagala kumanya naye olwange lwentandika terugwa zenga sitya denja bebi zenga sitya denja ng'otidde nnyo ng'otidde ngolwena ddogola esobola okunkola nelinkwata mukwano nze ndi mulongo era oba osuubira nti oli kunze mbwe ogenda kuloga Margaret nze nakagwa Margaret na Magga Justin kankuweereze ku bifaananyi sitya ddogo bebi nga bebyokanga bikange bana abaana ba pittu e sitya ddogo nze kenyini nze eddogo kati ogenda kundoga waggwe olinga emmana ya nnyoko ogenda kundoga waggwe masiikiini ggwe ogenda kundoga waggwe kirabi ogenda kundoga waggwe mmana ggwe esinga mukama akumpaddeko wadde ojja kakasa kiringa emmana ya jjajja waakyo bwe kitadde ku profile osobola kunkwata not even a single inch of me tolina amanyanga kuwadde tandikira awo ologe olimbuulira ebiriddako Okay, let's see. Let's see. Let's see.
Gwa musajja ono akera kumakya n'agamba nti nno tasobola kuleka bombi. Omusajja yagamba tasobola kuleka bombi, abaagala bombi. Omuwala ono gwe yava naye Uganda, gwe yatandika naye, gwe yava naye Uganda yina yamusikako omukono, gw'abadde naye agamba, waakiri bw'oba ng'okyayagala okunkozesa, waakiri kankuguze ng'akaboozi. Nze mmanye nange nti nfuniramu, ojjenga bw'oba ojja okunneebakako osasule. Ndowooza ya muvu yabadde nnungimuuko nno, bikozi ku ddungu ebintu byabula, waakiri obeere ng'ofunamu. Naye omusajja agamba toyina kunguza kaboozi lwa nsonga twali tugaseeko ebintu, tulina ebintu bye tugatta ffembi. Baagula ettaka ne bazimba bombi ennyumba. Iyo no yali decision nno ya bakadamu mugikola nnyo. Ogulize ettaka muzimbye ennyumba, naye omuntu gw'ozimbye naye temuli na bafumbo. Just a boyfriend and girlfriend, naye wamwe tebamumanyi, bamumanyi nti no you are dating someone. Kyokka muguze ettaka, muzimbye ennyumba, simanyi endagaano eri ne babulaza b'omusajja. Kati oli awo oli mu kuwunya, oli mu kuvunda, ogamba nti omusajja ye yeekwasizza kimu, nti buli lwajja gy'oli okwebaka naawe awunya, mbu awulira owunya mukene. Kati ebyo ebizibu byowayingirira jesu olw'omusajja, kati saa zino oli mu kunoonya kwejjanjaba. Naye ng'entalo ze wayingira because of a man. Saa zino wandibadde ofokasinga ku future yo. What can I say? I love you. Respect.